nyo wabadde walako naye katusembedde ndowooza kyediwa yesu atalina kyakulya atayambala ngoye weesinkwate mu ngalo baganda bange bennyina mu yesu mujja twebaze mukama mu ngeri yaffe ate tunamuwa kife asaana kwebaza nga bwe tumuwa amazina omugalo yesu gyatujja wala ssebo asaana kwebaza kamekanga yesu alina gyakujje oba atwandibadde waffe bana ebujje muzijeko tiketi wano anaffe atuwaddeko essanyu nga bwe tumuwa amazina asaana kwebaza zoba nandibaddewo tyanze atamanyi kitange nga n'ebyokusoma pe mama nandibadde waani taba kuboyo yesu nze mutabani w'omulema naalu ani yalindabyewo taba kuboyo yesu nze yava eri erwamagwa kale mbigatagatamu nze nembikubisaamu ansa gyenfunamu nze yakufa ampaddeyo ku baana ampadde n'emikwano naye yesu ng'oli mulungi munnange kuno sikweraga sikwekoza yesu yanyamye nze fe mu mayumba twagowa abantu bo baseka ne yesu ye mulungi abasinga mwadaba emige gyankuwa ne yesu yanyambye nze enjala nga yannuma abeekabo wa mwadaba nze ne yesu omugalo abikoze nze ndi muwakyasaana nga bwe tumuwa amazina asaana kwebaza abange mulete sente baba nga bwe tumuwa amazina asaana kwebaza abeera ndibadde waffe asaana kwebaza oleeta obutwalo nekuwa tiketi wano etalozirwaje ayeso wadde okulwange amazina nzegawadde yesu omusajja yanzija walanze nange kamuwe ku byange amazina agemanye bulungi sitaani yegulumiza gwe obuwaguzi yamupa yesu era ne bwe ndiba nga ŋŋenze abaana bange mwagale ennyo yesu ku luliibangoba mu nnyumba yesu n'asimba eyange nange kamuwe ku byange amazina ge mmanyi obulungi abange zirira ye abange zirira ye abange zirira ye amazina nzenga wadde yesu yanyambe akalulu ka yesu sikawulira.